Olukiiko lw'abasuubuzi wamu n'abakulembeze b'ekibuga kye Mukono olutudde mu kibuga kye Mukono abasuubuzi bagamba nti embeera ebayinza olw'emisolo gye batandise okubabinika nga n'egimu gisusse mu nsimbi ze bateeka mu bizinensi zaabwe nga bazitandika okusinziira ku mukulembeze w'abasuubuzi b'ekibuga kye Mukono Yusuf Miya agamba nti singa abakulembeze tebavaayo okubadduukirira ku nsonga y'emisolo abasuubuzi bangi mu kibuga kino eky'e Mukono abagenda okuggalawo bizinensi zaabwe kubanga ennaku zino emisolo gye babasaba Jiti dobunji. Bampereza ako kusimi ya giliko message. Na bama anjo kukade chumu mchi nana. Nina abasuubuzi abamu abantu kililako. Nga vice chairman wa abasuubuzi. Nga wali omu. Wapata liho atesi musabi. Sija kwa atu kizali nyalye. Nga chinaba chiteta. Kisa njali kuwa. Ye nga ba musubamu weleza message. Nga bama anjo kumbi kusatu. N'ekitundu mu lukiiko luno abasuubuzi bagamba nti embeera ekalubye era singa twabaawo kikolebwa mu bwangu bizinensi zaabwe zigenda kuggalwawo neddi ensasula revenue ya URA era mu bindyawulirewo ebiseera ebisinga emmotoka bwe zijjula wano zidda wansi ne zaagala okuyitirayo naye twawulira nti kama wafe waye rusifaye bamusaba abantu abasoboro bokwasaganyiza omulimu ogwo oluguudo olwo lusobola okolebwa teyabawaayo oba tewali nkola so ngaate mputuwulira ffe waaliwo olukiiko olugamba nti ssente zaaweebwayo okola oluguudo olwo n'akatale onale bwe kyemmanyi nti omusuubuzi buli lwayaayaana omusuubuzi n'akaaba ekitundu kiba kidda mabega Kyenja okusaba ompabulemu tini namba kyeki. Omusolo omulala ogubonyabonya abasuubuzi b'ekibuga kye Mukono gwe gwe Professional Permit nga bano bagamba nti guyitiridde obungi nga batuuse n'okugusaba abayingiridde ennyumba zaabwe bano kibagamba nti kikyamu. Omusolo ogwo gwe Professional Tax nesanze nti ebizimbe ebiriwo bagenza okuleeta nga namala dda okuzimba era nga n'ebizimbe emirimu. Emyaka nga munaana emabega. Ekizimbe kiri ekirala ekiri ku luguudo luli nzijjukira bwe twajja mu kampeyini za kanokiza besigye we wayimirira ng'okuba kampeyini. Awo nawo bansaba. Okusinziira ku mbaka w'ekibuga kye Mukono beﬁtting bakireke agamba okusinziira ku bbaluwa gye yafunye okuva tawuni kiraaka w'ekibuga kye Mukono basazeewo omusolo gwa occupational permit guyimirizibwe era omubaka ono n'alabula obutadde mu kulaba muntu yenna asolooza musolo guno gwa occupational permit tewaliwo omuntu yenna addayo mu bantu baffe kusoloozaayo muki musolo ogwo agambye tusa olukiiko lero likolaki mu wiikisi mmeka siriiwo nange siriiwo bwe ndifuna obudde ndi mukolaki ndimubuulira naye tukkiriziganyiza nti omusolo guyimirire paka we tulituula mu luki nange siriiwo Nambozi ategeezezza abasuubuzi bano nti emisolo emirala agenda kulaba bekikwatako okulaba nga bayamba abasuubuzi abalemeddwa okusasula emisolo gino nti omukyala gwe bayita namala okuddamu omulengera mu filuti wonna wonna ng'asaba abantu ebbaluwa gye bayita eyo professional permit ffe naye ebintuebimumulina okulekerawo okisaayiramu bannange bwe basobola okuba tebaakuwadde ng'oli mupangisa naye bwe banajja ku landiroodiwo miliyoni 9 ye naye ajja kwemulira buli Emisolo gino tegikomye kubonyaabonya abasuubuzi b'ekibuga kye Mukono bokka wabula Uganda yonna